Tuliku Ugandan lifestyle. Muli mutia mwina batu gobele ya mugamba chi. Mwebali nyaba subscribe. Nga nimusharinga clips. Nwa hati nimufuna mwecha wakuiga. Mwebali nyo. Mwebali redala. Amanya ze waswa Emmanuel ngabuli joku tusako stories. Zinozo wino kubango manya. Tupatu nyumi ya muko. Netu kutusake mbozi. Eza abuli jo. Zono kubango funa. Yabatu tegede maulide. Indine Rose Constructions. Kuzido msambu. Mnana mnana. Chinana mnya. Sambu mwemu. Chenda mutano. Rose Construction ni ukuna kubia kuzimba. Ebe kuateko. Banja kuteketekira makama lunji. Bakubile kusimu ezo. Wa booking. Lockdown egende kwa. Awati lika kasende banja kusukua nga banani kukunga bazimba. Mayumba gabwe. Where quality matters. Kata andikileko ku familia mama Fide. Ne ino obzibu. Good demu nabe. Simanyi basaja bajizu demu chi. Wiki rento jimazeko nga mama Fide. Abona abona ne Abitex. Na tukono kwa gala. Kwa gala mbo muloga. Asolo kubanga mwa wangulila mwetu walie. This week ate olubalu seo. Lero mkula manjikidua nga semanda. Eyaze mu kamera lujude na kakasanga bwayagala okuwasa muwala wa mama Fina. Omvubuka ono yategereke sekerinye ya semanda. Yavudyo na agamba nti awulira mbulambwe ayagala mama Fina muzale nga mutabani wewe waka. Avuke na kuzino wakala. Nazi kunongo omuntu gono wasa omunonya oba gono yagala omunonya mujali munsonda. N'omwogereza mpola mpola oba kuluzi nga mukira kuluzi ku bukubokubo ng'obwo omulembe gwakyukamu kati mbasanga mabaala. Nefe bigenda ku ngebe. This time around abantu bakyusiza. Abitex yalabe nga kyalina okukola kiri kimu kukwana mafina mukawendera mu kamera. Ku TV na kumunyonyola nga bamwagala ennyo n'eginaba emyaka 9 bajamufuna. Nono omwami gye yavudde sema andagula ko mbifanani n'agamba nti ye ayagala muwala wa mama Fina. Ayagala muwase ayagala amutwale mbu era yegeridde nnyo mama Fina amuzaale asobola okubanga munnange afuuka mukoddomi we. Onvuko ndanyo chichanjalo chagenda kuri ya mwala mama Fina. Yaga miti ya mwala Fina, ainabule cheta agiso. Manyu mama Fina, tumanyideko mwanu mungu baita Fina. Kwe yazala musaji ulea soo kane ni baukana. Elinya kwenye hapo kala mama Fina, mama Fina, mama Fina. Kati Fina, ye mwalo yu, okusinzira kumana mrezo ni yaga miti. Siuri lanko musaji ya ena kwanye Fina. Siuri lanko Fina nga mamu anjude. Niyo kusinzida mwenda ba, mama Fina na chitiba chana nesende zaina, taiza kubanga ino mwana, taina musajia, taiza kubanga kumiaka je wali, taina omuzukuru ya domu. Yagami tayagala bazarile mama Fina omuzukuru. At the same time, nagama tingo musajia agenda kukulida mwalo no Fina ebintu ebirungi. For example, uramu uziza munange, ngo musajia bitibyo tekende Fina. Yandige ngena muzimbira maka, ngena mkulida chino, mkulida chiri, munange yatugambe ekigambo kimu, ekisoka agenda kubafumbira Fina chai. Agenda kuba afumbira Fina ekyemisana. Fina agenda kubanga yafuga amaka. Agenda kuba awuliriza mateka ga Fina gunanga bw'okiwulira. Buli kimu ekyandibadde kikolebwa Fina. Omusajja ono yakkiriza okubanga yagenda kikoleranga Fina ne nga wanaye. Daluli yatuliko bwavu bwa korona buno bavubuka kunoonya ssente kweyagaliza kwekuzeewo nandiki. Ne ngambo wahi. Nja kujja mibanyonyola eby'omuvubuka ono. Atebane namwe mwekubaganye mu kutochi nti kati omulembe gwekiwuse. Gweyagala okwana olina genda mu kamera n'omunyonyolera mu kamera nti bannange gundi munoonya kifuba ddema nzikirizo baagaane omuvubuka yeegeridde mama Fina. Omuvubuka neyeegeridde mama Fina. Noonya Fina waali bakuwaka namba kokwane Fina va mukutwesitwalizaako mu kamera bannange. Abavubuka kiki kituliko ennaku zino okitegeera. So yoyo mulezi gwomulako mifaanani yawo sebo yagambye ekigambo kimu nti yaagala Fina ninga kati mama Fina. Kije kibatuuseeko mama Fina Abitex amunoonye nkya nengula Abitex alingira eyatamira mama Fina. Kati ate Abitex ubadde nga tonsa okukakana ndi ate semanda avuddeyo ndi ate ze njagala mwana njagala muwala kwegamba you know ane olambwa bwa serebu buno nabo obuwebula. Kati n'obeerawo mama bakwana ne muwala we bamukwana. Aba bakwana tebaba kukuseeko namwe eri mu babbali wala babakwanidde mu kamera wano embeera weetabukidde. Kati ne neebuuza ino bane tobe serious ku songezi mlema mama Fina omvuka kyemanyi wodde ensonga zirenga kasaza kutuuseeko ngeza ko kuresponde ya kumulanga gomvuka oyo ayagala okutwala muwalawo oshegede nze wasu Emmanuel webale nyoku bango tukubirira.